this is the time Spice should wake up and give us music. Mukasa bwe yabadde insinuatinga bya insinuatinga yabadde smart era yabadde munnamawulire ow'enjawulo tannayogerako ku mannya gammwe bwe bagamba manager wo ku Salama Road ne Kenneth Mugabi ewaabwe ku Salama Road data gw'omala ng'oyogera ku Jenkins genda osasule producer okubode shaminga okuswaza tekikufula anyway better mundete nayo video emu nga Jenkins avuma Spice gwatambulira kulya mu Range Rover n'atambulira ku lyato n'atambulira ku Alia n'atambulira ku boda ne ku gaali mwena kye muyina nkola ya kutambula. Criticism is part and parcel of the music industry. Ezenkanankana n'ebisikite zikola ki tezaako. Music industry in America and Europe is developing because they have Rotten Tomato magazine nga Rolling Stone. Nemo olw'okuba mwakulira mu mbeera ey'abambi oli mulwadde bakugamba osibye otya ndi bulungi. Are you stupid? I encourage you to make a music. You are in position of becoming a big star. You are not yet there. You are not yet a star, but you qualify to be one. You can't thrive on fights. A music industry where it out. Me media koli amanya Kalumu na Mutebi tuli waneno ku National Theatre. Maka amakulu. Agaba akatemba. Akulya yerumu nga kyenjokeza kinene ekyo. Anti kati yerumu kitaawo. Gwe na Mutebi. Kitegeeza weddira mamba. Naye kakati ngaabe mamba tetuba na lumu. Anti kati ebintu by'ennaku zino byakyuka mulimu amanya amabbule. Okay. Baba bandiga nange nakitegeera bukulu. Naye tata yerumu. Yali yerumu. Okay. Atulaba ku mukutu mboze media. Nange. Mwagikyusa erinnya. Itwagambanga ku chano y'abakalo. Bana nga tulaba ku media eno mbaniriza ate nate amanya gange nze Gabriel Buule mba musanyufu nnyo okutuulako nga wano ne ngabanako nange kyennyina nammwe olunaku lwaleero Gabriel Buule omugole omusajja taba mugole aba omukazi aba omugole tunyonyodde emirundi mingi musajja aba kawasa kati omukyala nawasa kati obukuwasa kwa mirundi ebiri kati waliwo okuwayira mu buwangwa era bw'omala okwanjulwa etteeka kati gwegenda okwate ku mukazi wange olabe bwe siikusibe oba omuwa omuntu yenna oba bazadde bamulyemu endala omanyi constitution wegamba binusu ebi bibiri nusu ebi bibiri kati nze binusu ebibiri siziganye naye munaye ekikonde kiyinza okujjanjabwa akabalangulo kayinza okujjanjabwa ate ezisukka ku ezo so ndi mwami mufumbo ndi musajja mufumbo okufumba mufumbo kitegeeza muntu alina amufumbira mu Luganda olukusike alina munyolera emiziŋŋoonyo nkitegeera naye nga suuni kiggwera ddala mu mateeka gw'alina okubuusabuusa oba ngenda kuwasa oba ngenda kuwasa oba sigenda kuwasa genda ku URSB otunule wali ku boodi erinnya lyange ojja ddirabawo ofune looyawo oteekemu affidavit ogenda obagambe nti ono omusajja takkiriza kuwasa kati gwe bw'omala oteekamu ebyo byonna bikola ng'okijjukira ne Metro gwe nnyina mulamuzi seesiga abaana balina malisi abaana bayimbisa n'abafu twagenza olaba omulambo guyimba masava teragookya Uganda yatufuuse enzibu ate n'abalala ne bakkiriza ne bagamba kituufu kakayimba radio yakawandiika ako yakaleka asawo yabba ennyimba. Please respect people nammwe yadde nga mwatusukkako tetubasobola naye ate naye mu abantu ekitiibwa bannaffe abasiiba Ramadan Karim baganda baffe mikwano gyaffe ne bakadde baffe abaisiraamu guno omwezi guba mwezi gwa kisa ddiini y'obusiraamu obibwe ddiini y'obuyisiraamu ddiini ya kwagala na kisa teri nzikiriza esomesa kwagala nga Buisiraamu
Kaakati n'obumu kati kiki kyensaba naffe abasiraamu mwongere kino okukiraga mu mmwe nga mukiragana muffe. Ekintu ekinsanyusa ku basiraamu kimu siba abantu bw'obatuukamu nga si ggwe omusiraamu ate gwe treatment gy'ofuna ennungi yanjawulo bakwagaza ne baba bajjula kamere ekifo ekisooka kiba kikyo aloza supu okitegeera okulaga nti Muhammad sallallahu alayhi wasallam emirembe n'okusaasira bibeere ku ye bwe yajja yatuleetera ssuubi na kwagalana okitegeera. Ensiri mu Isiraamu but I admire mulimu abasajja abantu abo balimu abakwagazisa eddiini. Waliwo omwami bamuyita Sheikiti sajja agenda n'ayogera ebintu nga bikwata ku bantu nga ne bw'aba tabikudde ku luhaani ebintu byayogera bikukwatako nnyo. Waliwo sheeka bamuyita Buyondo omusajja mukadde mumanyidde ebbanga ayogera nga naye ayogera ku ggwe ayogera n'akugjamu embeerabeera amalala selfishness. Musajja agenda n'akusomesa ng'akulaga munnaye n'ensi naawe oyitawo tolina ky'ogenda kgenda nakyo okitegeera. So singa bannaffe baali basomesa abantu abo mu kifo ky'okutusomesa nti toola kamera, toola omuzindaalo, toola emirimu, musajja akusinza okuwulira enjiri n'olabira ddala nga poloti oyina 5 ku 10 kw'oli Kampala, oyina desimolozi 5 waliko Ekololo ganakubisa akafaananyi ng'emmanju wapakinze ezi Bugatti, Chevrolet, Lamborghini nga wano oyambadde Apple Watch ng'oyambadde wano Diamonds ganga olabye ddala buli kimu olinga bakusomesa n'ofaanana nga wali omukulembeze w'ensomako ennyumira. Bamuyita Jean Bedero Bokassa yafuga Central African Republic n'akeera n'aloota n'agamba abantu nze empula wa Afirika n'aloota omwami oyo by the njagala nnyo oyigenawo oli mwana mugezi naye tosoma nnyo. Bedero Bokassa akusilaga engeri badikiteta gye bafaanaganamu. Badikiteta ekisooka bakyamuka, badikiteta baba n'amalala, badikiteta baba n'enjala kyataakola bw'amala ofuna obuyinza akikola. Kati Bedero Bokassa yali omuvubuka n'agenda alwana e Saigon mu Vietnam ng'alwanira mu magye ga France okitegeera entalo ezaabangayo mu bataliyoni emu e Saigon. Bw'amala okulwana Bokassa yeegatta n'omukazi, omukazi n'amugamba nze nfunye olubuto. Kati bwe badda nga biri takyabijjukira alina mwavu atuuka e Central African Republic afuuka president ate afuuse ne empera n'ajjukira nti yafunyisa omukazi olubuto n'agamba Abafalansa mugende munoonyeza omukazi, mugende munoonyeza omwana wange gye yalaga. Munnange akwata ekkubo agenda. Bakwata ekkubo Abafalansa baleeta omwana bwe baanoonyanoonyako nga tebalaba ng'amuleetera mwana wa kicupuli nga bateeka it was a national holiday tulinda mwana wa mukulu ne baleeta omwana mu mizira. Akapapula k'amawulire Vietnam ne kawaanyika ne kagamba embaata ya Afirika baagifeze bagiwadde omwana ow'ekicupuli. Maama w'omwana gwe yeegatta naye nga teyarepinga na mulepinga akola mu ssamba egiini n'anyiga nnyo n'anyiga n'Abafalansa n'abagamba mmwe bassebo nja bagoba wano paka nga mundeetedde omwana omutuufu. Ne bamuleetera omutuufu ye bamuleeta mu kimpowooze. Bokassa bw'osomamu mu byafaayo yafumbiza abaana bo ku lunaku lumu ng'omu amufumbiza dokita we mulala amufumbiza jjeno we. Kakati ono omwana ow'ekicupuli yalaba nga kegamba tali nsekyuwa alaba oli jjeno gwe yamufumbiza akyamuse nnyo n'agamba jjeno dokita akyamuka nnyo dokita w'amaanyi ate omuko w'embuga n'agamba dokita muwala yali lubuto n'amugamba baŋŋambye mukazi we agenda kuzaala mwana mulenzi muyinza okuddira omwana oyo ne mumussa ku bukulembeze wange muttisa empiso ey'obutwa. Musajja mu bulumi obungi n'atta mukazi we. Kakati naye bwe yamala n'alagira n'amugamba nawe bakuttisa empiso ey'obutwa wassa omwana wange. Kakati kyekyo kiri ku dikiteeta nti akukozesa n'amala n'akola ki n'akulya ekitegeera. Muwala we yennyini naye kitaawe yattabba
bwattabba muwalaye n'agenda n'addukira France. She's still existing, I think, mukyala mukadde. Naye nga yabeerangayo nga yakola mu fashion store, akola bibye, living a humble life. So I like reading about dictators. Olunaku olulala lwe ndiddawo. Kuba naawe oyagala nnyo okubeera dictator. Nze saagala kubeera dictator, nakuwa nnyo ebintu by'abantu abeesiruwaza. Gwe n'ofuga banno n'obeera awo tebagambako. Kati nga wano mu Uganda twaggwamu essuubi tetumayo abatufuga tetumayo babaligenda oba twabavaako naye baba insecure. Nze nkedde ku makyawo ku parliament nendaba abanaku abasiru abavuuka batambula balina obupisito abalala balina amabondo beetoolola andi mu bulidde wabadde abavuuka abagenda okwekalakaasa ku lw'obulyako buli mu parliament naye nga bali bakuuma teri kuyingira parliament. Nengamba gwe mbadde naye nti look at these fools. Bano abantu bwe tugamba nti obulyake buli mu ggwanga ssente ze balya ze zirina okwongeza musaala ogusasula omupoliisi naawe omukuuma ddembe si zaffe. N'abantu abamu abeeyogerako nti ssente zenfuna omwezi zisinga omusomesa zisinga ez'omupoliisi zisinga ez'ow'amagye. Ndi ku level no ndowooza ya dokita asookerwako ntandise okusembera akeke eyo obukozi si nnungi nnyo nti nazo zinneeyagaza naye tetezikaabya sifaanagana na muntu musomesa bambi n'ogenda n'osoma ne bakuwa $37,000 bakuterekera NSSF n'omala n'ofa sirimu n'ozirekawo n'abaana bo ne banywa enjaga ne beerabira okuggyayo ssente ezo gavumenti n'ezirya. Buule obusungu olina bungi eyo tuveeyo. Buule okoze statement opositinze ku Facebook ng'ogamba Spice Diana byonna yali bikoze nayo body shaming. Spice, by the way, I start on a good note. I respect Spice Diana. The good thing you musicians should learn about Spice Diana, it is hard work. Spice mukyala mukozi alina ekirala ekyenjawulo kyalaze mu bayimbi b'e Uganda wano kitutalabalaba kwagaliza. Spice ayagaliza abantu mu bayimbi banne sikimanyi naye mu bantu bw'ofunayo akaana akalemadde gwe noonya Spice, bw'ofunayo enjala gweruma noonya Spice. Yeah, that is the special thing about Roger. Lwakuba nze tannanjagaliza Roger yandiyadde aleese omuyimbi n'ayimba ku mbaga yange. Anyhow, njogerako bwogezi for the good of this industry. Anyhow, Buule akyasasula nze nsasula omuyimbi ojjo nnyimbire ku ddiiro ki nange ncontributing ku industry eno. Anyhow, ekiriwo tulina ebintu ebimu bye tulina okubeerako. Ezenkanankana n'ebisiki tezikola ki tezaaka ate ekibi ekimu tekikola kirungi kiki kirala. Spice alina grievance ye gyenyinza okugamba mwannyinaze eri unfounded. Omwami ono Mukasa bwe yabadde insinuatinga bya insinuatinga yabadde smart era yabadde munnamawulire ow'enjawulo tannayogerako ku mannya gammwe bw'ayogera ku Salama Road opozi nga kutulowoozesa nti Salama Road yammwe ekitali kituufu kubanga ku Salama Road kyenkana buli omu muyimbi. Bwe bagamba maneja w'oku Salama Road ne Kenneth Mugabi ewaabwe ku Salama Road naye muyimbi ate nno omutuufu. Ekitegeero muyimbi ejjuza Serena ne music omulungi aba mutuufu. Si yekka n'abaana abamu bafuutukawo mu Salama Road bakateero baani waliyo n'abaproducer nga tebayimbi ba pirate beats baani ne swangs yennyini eri ku eyo esibuka eyo. Bw'olaba waliwo yawandiika munnamawulire wa Diamond tabamuyita Ian Otega yawandiika n'agamba nti bw'ogenda ku Salama Road osangayo zisawuna zisipa jimu na bayimbi buli ku Salama Road buli omu sita era bw'ofune omuntu yenna n'omufuula mukwano ku Salama Road nga tomumanyi oguddako akuweereza WhatsApp message nga awuliriza mu demo yange. Kaakati nze simanyi nti oba mwannyinaffe Namukwaya ye muyimbi yekka ali ku ki ali ku Salama Road. Akati bwe tuba nga tuvudde ku ekyo Spice n'akola ensobi emu tibyoga nti gundi olubuto lulinga olw'ekisolo bwekiti ate lulinga olw'obubi lujjudde obubi ate gundi oli munaku. Ebyo si bituufu. You can't be body shaming
okuswaza tekikufula anyway better. Nze no kankubuulira abantu abamu bwe batulaba natulaba nti tuli mawulire ne boogera boogedde baba tebatumanyi bumanya ate n'okumanya baba tebakulina. Jenkins gw'oyogerako wano tuli ku National Theatre olaba De Winton Jenkins we yayavulira si kupangisa Jenkins bamuzalira ku De Winton Street ekitegeera omuyimbi wa Uganda omuntu yasooka okukwata sente mu music kubamu abasooka okukwata sente mu music wano mu Uganda ng'oggyeko baragadi tugamba international money ng'oggyeko ragadi goddako okubala mumanyi ye Jenkins Mukasa. Waliwo ekiseera we kyabeerera wano nga tosobola kulinnya nnyonyi ogenda oyimbe Bulaaya nga tufunye toyogedde na Jenkins ne ragadi nga tekisoboka. Abantu abali enge Bulaaya bajja kubuulira awo abantu abali e Bulaaya bakaddiide bakimanyi waliwo n'ajja okuga nti nze teepu ey'akafeero tuuka wano Jenkins Mukasa yakola ki yagireeta. So his contribution to music is still tangible. Jenkins gw'ogamba simanya omuzigo simata ebyo byonna birooto mwe nze mbubabulye tuli mu nsi eno ntya fulaati ya Jenkins kumazi oyo omwana mulimu bintu ebitamatalinga ku bantu abamu kuba baba babiraba kati nga nze Buule tosobola ku-excitinga ti money please I saw money oyitegeera cars please I've seen cars niwe ziba sizange naye nga abantu bempangaddemu bazadde bange A car is a means of transport and so is a boda, a bicycle, a donkey and a horse. Kitegeera and so is a boat. Kati gwatambulira kulya mu Range Rover n'atambulira ku lyato n'atambulira ku Alia n'atambulira ku boda ne ku gaali mwene kye muyina nkola ya kutambula okitegeera Jenkins aje Alia yagitulage si ali ne motoka gyalina by the way sina Harry yayina emmotoka nga ye Europe yaguze endala nti alina ntalenda kwogera number plate ne bw'aba yaguze si lutalo he just bought a car for himself. Nze mbeera nnyo ne mukwano gwa Nkasuku nalabye ekisajja we ekyafumbirwa ekisajja ekikadde kyafumbirwa ekivukyana kito kijja kina amalevu kireekaana kyafumbirwa jjajja waakyo omanyira Kasuku mbw alina ekisiraani kyekisinga omwana omuto genda ng'ofumbirwa abazungu ofune hope era gwe Kasuku ye yakutuma okufumbirwa abakadde muwe abantu ebitiibwa mbu Kasuku alina ebisiraani mugwayogera naye afa nze ng'ayogera nange nga sinnafa mugyeewo emize gy'obusezi n'obulogo nammwe tegeera mbu Kasuku basudde kalya z'abane. Criticism is part and parcel of the music industry ekitegeera ewalala baba celebratinga no baba celebratinga. The music industry in America and Europe is developing because they have Rotten Tomato platform si ya kutimba film wabula kubuulirira nti luno lufu luno teruganye magazine nga Rolling Stone nemmwe olw'okuba mwakulira mu mbeera ey'abambi oli mulwadde bakugamba osibye otya ndi bulungi. Are you stupid? Society tulina ogivaamu buba wakusanze nti oli mulwadde oli nakugamba nti oli otya mugambe munange ndi mulwadde osibye otya njala ennuma. Be open at least carry some sense ebintu ebyo mubikomye. Kati Spice ne Jenkins buzibu buliwa ani alina obuzibu saagala nnyo nako wabambye okunyigiriza Spice kubanga ebyokuyiga akyalina bingi ate nze mwagala I respect her. Ng'oggyeko nti obunafu bw'osanga mu creativity ye biki Spice ali qualifying okubeera nti asobola okuba omuyimbi ow'enjawulo muli n'eggwanga tegeera kati saagala mupima naye lwakuba mubuulira mazima kiri kye yakoze si kituufu ate afuneko ki ebyokuyiga nkitegeera ate nze kati singa kati mu kintu okikola omulala olumu kiba kirala kubanga kati engeri Jenkins gy'ataayogedde biba by'amateeka omuyaye ssebo akuvulugana akugyamu ka Alia agenda muwaka Alex
agenda mu Alex akamuwe lwaki takawadde nze omunaku nekuli ku luseke kati si luseke ati ne Jenkins era yatugambye munaku si luseke njagala kwogera mazima while protecting others for the first time ndowooza okimanyi mbadde si protecting nnyo Spice na tiimu ye but I'm trying to protect her because I believe this is the time Spice should wake up and give us music. She's capable of doing that. She has the money. Kuwa Jenkins milioni 3 ez'okuzina mu video gye tutamanyi baluyitaani. Mind your business. Sorry mbadde sirumanyi wenda kuzino tukyali ku masavu naye nti she should produce more and more music and we caution her. She qualifies to be a better musician. Spice bwoba olaba bino simanyi oba bino obiraba oba tobiraba, I do not even care. I encourage you to make a music. You are in position of becoming a big star. You are not yet there. You are not yet a star, but you qualify to be one. Okay? Yeah, you qualify to be a legend. So to say music, be nonya ba writer. Data gomala ng'oyogera ku Jenkins genda osasule producer. Ebyo tebikola. Enewe kati kyakoledde kati abantu bakwogerako bekimbaawo video oba kibi oba ta video fe tujja biraba waliwo kana kampe ku Spice da naye kanga sinava ku Spice Jenkins olowooza si yatankudde olutalo yakoze eki mundeetereyo video emu nga Jenkins avuma Spice agambye amuvumidde emyaka ena anti aleeteyo video emu nga Spice amuvuma nga Jenkins avuma Spice eyinza oku teriyo kitegeera teriyo busungu bwabadde bungi era nsaba muganda wange manager Roja mwami Lubega ensonga eno gwe gikwatemu seize fire actually kyolina okukola saa yakakati noonya Mukasa obatuuze ne Spice wamu banywe kasoda nkubanga ne Jenkins takyanywa mwenge. Ne Jenkins yeke nyini akoze interview olunaku lwa leero ng'agamba bamukubira amasimu asizinga efeya naye tekijja soboka okujja nga bakoze video nga beetu. Era ebyo tubimanyi bibaawo naye kakati nze ekyo kye ŋŋambye Lubega is a good manager yagende ayite omuyimbi bagende actually Spice ayina ne kasente akole byaddala agende muganda wange nva akamwe n'obwo obukadde obusatu nga okumujerega naye nga just basizinga fire. Try I'm just encouraging you to try a way of mending fences. You can't thrive on fights. A music industry where it out. Zaha toto wamulabyeko ye byayogedde ku Zari. Owulira toyagala kala bakamanyi. Oyo omwana nze abaana be naggulu nabaleka nabeesonyiwa lwaki ebintu ebyo by'okwevumaavumu oba biri outdated kubanga akati amagezi bagapimira ku ki kana ate obusiru bupimika bawupimira ku ki anti kati otandika okwerwanako nti gwe ategeera okusinga abalala ate gwe gwaba omusiru awo ndowooza tuveewo tugende ku kirala kyagala manya abaana b'enaggulu bakukola kinaye nze sibeera na bayaaye sibeera na bantu beeyogezayogeza bintu ng'ebyo. There is a price attached to me, price attached to my name, my image, so I don't jump on everything. Kiringa ba YouTube ajja nagamba Buule omuwala gundi obutambi bwafulumye obwogerako ki please kati mulimu byolina okubuuza banno we munywa amalwa nange bino byonna byolina okumbuuza kakati naawe ate kakati otandise okunerabya nze kati ombuuze ku bakazi abakulu abeevuma abakazi abakulu ababiri abeevuma ani muto naye mukulu mulabidde ebbanga nno ddene
aye naye bwe mba ndi wano ntandise okkoowa nkaddi ate kaakati gwe nalaba nga ndi ddooga. Kitegeera abantu abakulaba nga bato baba mu 3+ ng'oba mwana 8 ali mu 2 mu 9 wakalya okagadde bulungi. Awo tuveewo. Ekivulu kya Ronald Mayinja. Ronald Mayinja yasucceedinze olw'ensonga nti Ronald alina art. Ekikulu Ronald alina talent ate Ronald alina art. Ekyo kyo mukikkirize. Waliwo abadde bagamba mbu Ronald waliwo abasimaya ab'ekigurupu ky'abayimbi abamu musima bamupise. That's rubbish. There is unnegotiable Ronald Mayinja. Era nagamba Cavuton Music mukwano gwa Ronald Mayinja munnamawulire nga apushinga kino ne mugamba nti abantu abaagala Ronald Mayinja tebaagala kumanya oba awagira ki oba awagira ki. Ate si banaku. Abamu basobola n'okwesonyiwa obujogoli bw'amayinja ne bagenda ne bawuliza music olwo ne luggwa ne bagala akasajja kantama naye kayimba. Kati Ronald Mayinja ali mu kategori ya chameleon. Yeah, is the local the crude version of chameleon. Kitegeera nti Ronald Mayinja nti chameleon akeera n'akuba omuntu oluyi ne munyiiga ne nga akasajja tukakolera ki ne mukayisaamu eggaali nga wayi katugenda tukuwagira akantu kaffe tetulina kyakkola. Kakati ne Ronald Mayinja kasajja tetulina kyakakolera. Kasajja katukola ekintu kimu ekibuze nti yajja nga ali legitimate. Music gwaleeta yoyo. Mulimu abantu Misa Kisemakula osobola okugoba Misa Kisemakula kujjako ng'akutidde muntu ne bwe muyomba ogenda n'omuwagira is real. Kati akakasajja ka Mayinja kasooka ne kakkuba ennyimba fe abakagoberera okuva edda omwana akuteeramu oluyimba nga Lydia n'otunatunalamu nga mu nnyimba eziriwo ng'owulira Sitya Ddenja owulira simaya nnyama erimu eggumba n'ogamba yongeza Lydia. Okitegeera bwe tugenda ku nnyimba eza lava eziriwo mbulira oluyimba olumakinga Necklace. Ntulira oluyimba olumakinga Doreen olina weight yemu nti mu myaka 10 egijja ogenda dukuba. Kati nkubuulira abaana baffe mwana we agenda kula n'owanga agenda kula bajja kuwuliriza oluyimba nga Doreen. Mama Doreen. Njagala onsuubize tyojja kukomawo mangu kyatule nakola ntya bw'otali obwomu nekeresi yegira engumya naye tolwayo. You know? Nti onyimba yazikola oli yategera industry ya Uganda nti Mayinja enyimba yazikola nga azissaamu omwoyo. Tazissaako mwoyo azissaamu omwoyo. There is a soul within what he sings. Nti bw'ayimba nti oluyimba lwevokinga emotion nti naawe gwe baakyawedda ekitegeera baawe aba teyakomyewo nga yanobyemu omusajja n'atandika nekeresi egira engumi otandika omulaba ku bisenge. Ekitegeera music we Uganda ya designinga ku bintu bibiri mukwano kuzina na kukolima emweyo order. You either fall in love, you dance, or you lament. Enyimba ezaffe zatambulirawo bwodde emabega n'okebera album ezajja mbalire ngenze munnaffe tulabyeko nnyo munnaffe tulabyeko bintu ng'ebyo. Kitege abaana bendese abasatu Rigani ne Diana nti olya sirimu amuluma n'ayimba ku sirimu. That is us. Mutesa baala bataliwo ne batuzunzazunza. Let me tell you, an industry is designed by the events that happen within. Industry ya music ekolebwa ebyo ebibabeerako. Teri muyimbi ali succeeding mweno industry nga tayimbye ku mukwano nga tasitudde bantu kuzina
nga takolimye. Eno society yaffe tebagibuulira. Bakolimera ne bigaana. Bani akolima? Mbulira ye akolima. Mbulira ye yali akolimye. Babongoote. Wabwa akuba babongoote ne kigaana. Era owulira nti alina ekyenjawulo kyaleeta. Siiri! Gw'olirayeko munnakyalo ng'agudde mu luyimba lwa siiri. Abula okwejjamu engoye. Alaba siiri. Omulala ateekawo n'erinnya erimwanguyira. Juuli! Yowa! Nti lutalo. Katola lutalo. It is hard. Lutalo okuva mu maaso gaffe. By the lutalo ne bwalekera kati okuyimba tujja muwulira. Ne bwale lutalo mulimu abayimbi bano wammanga wawulirize. Nti bwe balekera okuyimba basobola osigala nga bakyakola ebivu ne tubiyingira. Nkumenyereyo 10. Ronald Mayinja, Misa Isemakola, David Lutalo, Kenneth Mugabi, Mulo, kitegeera bali mayo genda kayana Mulo, kitegeera tutekekaawo. Maureen Nantume, tutekeko ani awo. Kamilioni, ani awo. Sasa kiyimba naye waliwo omukazi ayimba gwe. Mukazi oyo bambi singa akolera abantu ekisa n'abakuteeka mu sho. Mukazi ayimba ye bamuyitaani. Mukazi ali awo ali serious. She's a no-nonsense woman. Sophia Nantongo. Allahumma swali. Omukazi atuulamu akwata microphone n'atuula n'akozesa vocal registry. It's hard to understand. Ogenda n'owulira nga ayimba oluyimba ne lukwambala. Kati oyo waddala oyo tekimwetaagisa kukolayo kapya. Oyo akole bukozi sho. Siva Kyagulanyi. Kasajja kayimba. Naye abantu bo baategedde Silva ali up to what? Omanyi kyenkana kati buli omwaka kuva COVID lwe yatandika afulumya ennyimba. Ate nga buli luyimba hiti. Ate tazitembeeya zitwalira ba rediyo. Gwe weyagala wulira oba toyagala leka. Omusajja bw'aliva ne mu nsi alireka content. Waliwo akayimba bakayita Nalulungi Mukama Katonda. Simaye bamwakakebeddeko. Oyo Silva Kyagulanyi. Tujja mwogerako abaana n'abaana. Ekyo kye nagambye okuyimba oluyimba ne lwewandiika ku mitima gy'abantu. Oyogedde kuli wa federation. Ani? Ogamba bote bayimba. Bani? Lilian Mbabazi. Ayimba naye ayina mmeka? Mpa ennyimba za Lilian 5. Oyo waddala. Irene waddala naye wa federation. Danjano nyewe wa federation. Ne Kenzo tujja sigala tumusoma mbita. Alagaana. Nga kakati mwerabidde dda balippira booda. Ate mu myaka egiriddako mwoyo mujja kujjukira erinnya lye si nnyimba. Si mu bubi. Simuyinaako mpala nayogerayo omulala. Kyanonya. Shiba Kalungi. Mulimu abayimbi. Wali oyiseewo omukazi amaze enkoko ya boiro. Omukazi amaze ofumba enkoko ya boiro wali Esther. Genda tulye enkoko. Otandise okusirwaza. Omuyimbi ayimba oluyimba ne wayitawo wiiki 2 nga nayinda lujjukira. Ayina nno luliko kati. Oluliwa. Wakikuba. Kyayagala kwogera ku bayimbi bammwe. Bajjako. Ate sente za federation zaafulumya kati oyagala kuba luseke. Bafunyeyoko. Eziriwa sente zazze nga zirina kuyita mu structures. Kwakafulumako bilioni 5. I'm telling you facts. Esente ezo si za muntu omu. Esente ezo tuyinamu Nakawo, tuyinamu Uganda National Cultural Center, tuyinamu NCF, tuyinamu Musicians Association, ne association obulala eyaba Johnny K aba producer, ne wajja wabaawo yabategesi b'ebivulu. Bilioni 5 kwe tuli. Bw'oba omunaku gwalowooza nti bilioni sente. Wano mu Uganda tulina abayimbi bawula kusinga ffe abawagizi. Ate kuliko n'abamawulire ejjawo mpozi togiriimu.
banga mukama Alex bakola ekibiina kigenda wa jeno kiriwo mwaba kirimu kivugo kizaawa n'abaana mmwe biina kisikirimu kale abamawulire muswaziza lino eggwanga nubeerawo obeera otya mu ggwanga ng'ekisinga okuba ekyenyinyalwa bapoliisi bamawulire n'abannabyabufuzi kale bannabyabufuzi n'abapoliisi babeera byekyenyinyalwa nenammwe abamawulire tujjako kyeŋŋamba abamawulire kanga nsigako abamawulire temutuswaza ndaye abamawulire nga benjeera abaana you talk too much you misreport ne muswaza abantu Bobi Wine Oscar yamulemye kati kino mukitegeeremu abamawulire sigamba balabi baffe wamma omulabi waffe kanvere ku bamawulire kuba tebajja soko kyogere kye kya Oscars nti mulekeraawo ku misrepresenting abantu Bobi Wine tebamunominatinga nko mu Oscar banominatinga firimu kati banominatinga firimu mateeka ga firimu awaadi egenda eri bantu babiri oba n'abasingako mu nkola ya documentary tusuubira producer ne director wamu n'ekyo eyaproducinga firimu eyo bamuyita Christopher Sharp omuzungu ne munnayuganda munnaffe straight from Bududa Bwayo Moses nasoma naye mu Kampala University original yali director kakati abo either balina okuwangula award oba ogiruzinga kati Bobi Wine ye mumuleke firimu eyogera ku ye era etambuza ki lugero lwe so stop misrepresenting n'ofunirawo content atakwatagana kitegeera binnuma nti bagenda ne babuzaabuza abantu kubuukirabuukira abantu kati wano kyafu Uganda kyayonoonekamuko ndowooza bw'otayogera ku Bobi Wine ne sexy tape ndowooza content tatambula amawulire baveeko balina n'ekibiina ngenda kugendayo nange muyinza okuba mulina neggwanka nolaba theatre esiba amazzi water public water naye ggwe asemba mwene ensi kyetaaga agikumeko omuliro tugende okudda nga tewali kiriwo ng'enemiti gyakula nga tusawa busaka kuzimba bupya bwe biba nabika tutandika okugamba kati ffe tweddira walagi eno Uganda tekyalina future naawe n'abatambosa abamu babatuteruzira leero ate bajja kuvaayo mu Uganda botta omuntu essuubi ly'okutambula obwere okuggyako ng'osse wa gavumenti omuntu gw'osse yiwa ne Uganda okuggyako nga bakutte na mmundu ya gavumenti wane Uganda wotta omuntu n'ovaawo nakyo wane Uganda wobba n'ovaawo nakyo so we are not serious at all ti omuntu akeera n'alya enguzi n'alya ssente z'abalwadde ba siriimu gavumenti nejja ne wayita nakusewo n'omuwayo akafofofa awo yeeyozeezeeko ennaku olabye kakiripu kagundi ondeseze kakiripu ka Nabbanja ne gundi ne nani ne John Senyonyi Joel Senyonyi Joel Senyonyi kyayogera kituufu abo baana bani abo nkamanyi nkakubuulire bubuulizi Senyonyi abuuliridde Nabbanja era ali mu kategori mu mbeera esobola okuba maama wa Kyagulanyi balekeraawo enguzi babba amabaati okitegeera ate byadda tebagabba galagawa kati bwotta omuntu obuleebulemu odde tukuleke nti wamutta wamala wamase namazigo ebyo ebyokubba kati uno mukwano gwaye Mayanja golowooza yamulya ebbanja omwaka ogwaggwa yayina eyina olwokuba mbuli byadda ebintu ebyo tebirina kubeera kyamugamba ekituufu wano okola ekintu ekituufu abantu abakulu batandika okukola ekituufu right honorable prime minister teyejja mu kibi ekyagwawo nti abantu babba amabaati ye yagambye mbunze mu binzigye munze amabaati tegagenda wange gali mu ofiisi yo it was your docket
n'agamba n'aleeta kiri ekyokwerwanyisa nze nabaddeko bali bampuuga nga beegabanya obukadde 15,000 impuuga oba bwe yabbye guluma yaguzza enziku teruma ki kundi kitegeera enziku eva mu ki bani abatransmitting enziku bakyala kitegeera ate bani abavaako abaginoonya basajja ekitegeeza tejja kuluma ki kundi de navo ekirirawo wansi awo agenze eki eri those people stole our iron sheets amabaati ago bagateeke gye galina okugenda ne mukakube babbi nnyo abantu abagagga mubba mutya amabaati gabanaku ebimu muswaza oli musajja mukulu tukutumye embuzi eguleeta $7,000,000 nkwano gwange Eriasa Mukiibi agenda kujja nkwano gwange Eriasa Mukiibi agenda kujja Mwanga Kivumbi mu parliament ebutambale yali mukama wange ku Delmont natuuka ku faamu ye ng'embuzi ey'ebbeeyi ze breeding zino South Africa 2 5 bwezityo naye sebe byayo byatuguza embuzi za $7,000,000 eyo tebante ebanziwe ente mmeka ente sebe erimu amagezi yakakadde kamu kitundu baneetulwanyisa enguzi ebyaddala ebyalaali olisisa Wakyagulanyi kusomeramu nga zikutya ensonga ey'enguzi yagenda okusula eggwanga lyaffe sente bwe zibbibwa amabaati gabbibwa ate naago gali mu ofiisi ya Nabbanja mulekera okunangira obubbi bw'amabaati bangundi bano bampuuga beegabanya $5,000,000 erinnya lyange baliwuliddemu mulekeraawo senyu namwe bannayuganda mwina mulekeraawo sitwala bakuba baaki saagatwala bange maama Nabbanja tetumulangira mabaati tumujjukiza buvunaanyizibwa nti obwalivunaanyizibwa bwe okumanya nti yabba amabaati musibe buli yagakwatako Nabbanja yalina okukulemberawo n'agamba buli yakwata ku bbaati asibwe ate zayita mu ofiisi ye kati ezo mpuuga yaba azinyonnyola ate Nabbanja alina kunyonnyola bya mpuuga buli omu anyonnyola ebizibu alaba omukuto gwo n'amanya gange nze Gabriel Buule angoberera ati Gabriel Buule ku mukuto gwa X obedda gwe twayitanga Twitter essimu 0700 391620 0700 3916 2 ebeererako ddala akubire omuyisemu eggaali okuggyako ng'olina ddiiro osobola kunkubira oŋŋambe owaye nkubidde nteeka mobile money kweno gwe nkwagala naye muntu akubira n'agamba wamma tubadde tukayanamu wano eno wamma sale si yafuga Uganda abaana bakuba essimu nogana naye kakati eno President wa Uganda owandiikaye olwomubuuza gwe walonda ani ndinalonda Kyagulanyi n'abyonona wama media kwoli mwebale kula mwebale gobera mwebale subscribinga kulaikinga commentinga nenga kyonna oba olina kye weetaaga ngamba ngo olina kye weetaaga obanga olina interview oba olina byagala okuyisizaawo kalango ennamba y'essimu eri 0702 43 75 85 eyo essimu ereeta Eremiya Masembe muzeeyi media so mubi Masembe wabula Eremiya Masembe Uganda nno abo tebabogerako kibibali bati yatandise okusiiba oyasiiba ekisibo kigwe era buli yagala omukyankalanya kati Masembe ebyana tebimuweereza message tusaako enamba bene temuweereza message muweerezeko sente musibulule asiba temuweereza binene ebya Alex mukulu byagamba bye balaba olaba pono temumuweereza okujjako ng'olina kye weetaaga kadde oyo afubutuka agagamba olumu ni banyumiza era bulungi